Wano ku polling station Lwemiyaga okulonda kutandise ku saawa 2 n'edakiika 2 zennyini naye nga kwabadde kwakubeerawo ku saawa emu ne wabeerawo okukeerewa. Omubaka w'ekitundu kino Theodore Ssekikubo y'asoose okuba akalulu mu kitundu kino ku polling station ye Lwemiyaga naye ayina ensonga z'ayagala okutunnyonnyola. Ssebo, akalulu okasuubiramu okubeera ak'amazima n'obwenkanya? Akalulu kano katandise bulungi era mu buli ngeri yonna siina kubuusabuusa nti kajja kuggwa. Naye lwakuba nga bwe kibeera bulijjo efuuse enkola, Lwemiyaga enjiibwa y'abakuumi b'eddembe eyitiridde n'emmundu gezi wamba Kampala, so nga Kampala ali mayiro nnyingi okuva wano Lwemiyaga. Kino kireetera abantu baffe okuwa emitima okubeewanika. Abantu baffe abandibadde bavaayo mu bungi bwabwe ne bazza ebigere emabega abamu ne batajja. Naye ate waabaddewo olukiiko ekiro nti nno mu ggombolola y'Entuusi beetegese okukyusa results ku polling station bwe kinaalema oba ku ggombolola. Naye kino ffe tukitunuulidde n'eriiso lyogi, tusaba abo bonna abali emabega w'enkola eno bagiveeko mbagirawo, kubanga kale akalulu twakalinda dda, tubadde tukasuubira tugudde awabi n'awalungi okwagala okutuuka ku kalulu kano. Kyenva nsaba buli munnayuganda yenna n'abakuumi b'eddembe basse ekitiibwa mu kusalawo kw'abantu be Lwemiyaga n'abayuganda yenna. Webale nnyo Honorable Theodore Ssekikubo. Mu kiseera kino ndi n'omukulu avunaanyizibwa ku by'okwerinda mu kitundu kino eky'e Lwemiyaga ku polling station eno omubaka walondera. Ssebo, omubaka yeemulugunya nti muyiye abasirikale bangi mu kitundu era kiyinza okutiisa abalonzi. Endaba yaffe ejja kwawukanako ku ya Honorable olw'ensonga nti ekisookera ddala buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga okulonda kugenda mu maaso mu mirembe egy'ekika ekya waggulu. Ate nsuubira gye nvudde wa Ssembabule simupya nnyo naddala eri abantu abasinga. Kale ky'ova olaba nti twadiployinze nga twagala okuziyiza obumenyi bw'amateeka oba obujagalalo bwonna mu kifo kino. Kino ekyokuba nti Honorable watuukidde wabaddewo ne patroke etuuse. Patroke tebaddewo lwa Honorable kuba ebadde ensisinkano, tebabadde bazze kufuna ebiragiro ebiddako era we mmaze obba briefinga ku kyokola ne batambula ne bagenda. So okudiployinga abasirikale twagala kulaba nti tuziyiza obujagalalo okubeerawo Ssembabule ebeereko n'okulonda okw'emirembe egy'ekika ekya waggulu. Afande Kitimbo yavunaanyizibwa ku by'okwerinda mu kitundu kino, ate katuddeko ku saidi y'omulonzi omu ku balonzi atutegeeze ebyokulonda engeri gye bigenda mu kitundu kino. Amannya nze Ddamulira Kangave. Okulonda kutandise bulungi wadde nga kuludde okusinziira ku budde obwabadde bulina okutandikirwako, naye nga ffe ng'abalonzi kituyisiza bubi kubanga mu ngeri emu tulowoozezza nti kakodyo ak'abantu abakulira ebyokulondesa. Ate okuva ku ekyo ekyokuba nti nno baddira abalondesa ne bava ku ludda lumu olwankalubo ne kuteesa, ekyo nakyo kitumaliramu ddala amaanyi. Kyovala baffe tuyimirirawo okulwanirira akalulu kaffe naye nga bo buli kimu babeera bayiiya okulaba nti bakola ki batulemesa. Ate ka tugende ku polling station yerwe Sankala ewalondebwa omukulu Patrick Nkalubo. Patrick Nkalubo, kiki ky'osuubira mu kalulu kano? Eno kye nsuubira buwanguzi bwereere kubanga na wano ye polling station yange kwenondera era ne Ssekikubo akimanyi na wano wennyini wokka wennondedde ngenda kumuwangulirawo ne polling stations ezeetoolodde mu mulukazi guno gwonna nteekwa okumuwangula era naye akimanyi. Olabye omukulu Ssekikubo abadde agamba nti eriye gy'alondedde bayiyeyo abasirikale bangi nnyo era kino kigendereddwamu okutiisatiisa abalonzi. Gw'olowooza nti mu bitundu ebirala okulonda kunaabeera kwa mazima n'obwenkanya? Nze ndowooza abasirikale okubayiwa kyakuyambako okukuuma abantu n'okulaba nti balonda era ne security yandibadde tejja mu ssaza lino singa oweekitiibwa Ssekikubo taliwo wano. N'olwekyo nze ndowooza gavumenti okuvaayo n'egezaako okutaasa omuntu wa bulijjo n'okumukuuma kijja kutuyambako abantu balonde abantu be baagala ate be balondere mu mirembe. Okulonda bwekutebwa kugenda wano Ssembabule mu ssaza lye Lwemiyaga nga abakulu abavuganya ababiri Patrick Nkalubo ne Theodore Ssekikubo bamaze okuba akalulu kaabwe. Katusubire nti ebinaava mu kulonda kuno binaagenda bulungi. Jingo Francis, Lwemiyaga.